information gyentandise nayo wali ey'omukulu wali Bobi Wine nga bwe babadde bamutikidde muganda wange. Amawulire gano geeyongedde muganda wange okusaasana wali ku media nga His Excellency Bobi Wine nga bwe bamutikidde muganda wange wali wonna. Birthday eno yabadde y'amateeka gye bamutikidde muganda wange gwe alaba Geminati Yugi. Naye nga jjukira nti nno keeko akatambi ate nga omukyala we wali Apostles n'agamba nti nno yabagamba nti nno ono ye tebajja musobola, naye nga mbuno tebakkiriza muganda wange gwe alaba Geminati Yugi. Agoyinzeemu crazy wali katono nnyo omukyala we muganda wange gwe alaba Geminati Yugi. Naye nga jjukira nti nno kansooke nkuwe akatambi kano na olabe nga bwe kyabadde wali, olabe nga love yabadde bannange Bobi Wine nga wali nga omumanyi anti entambula ndowooza ogiraba muganda wange. Kansooke nkuwe ate ndyoke nkomewo. All right, that's enough. Your Excellencies. Naye nga jjukira nga nkomyewo muganda wange nkuzizza wano ku muyimbi King Sir, omwana afulumizza oluyimba olupya wali ne Modra wali wonna. Jjukira nti nno omwana mulenzi ono King Sir ye kasita kigenda nti nno love muganda wange ebeera love wali ayiwamu wali amavokozi wali wonna muganda wange. Ndowooza tujjukira n'oluyimba nga Pretty akola ne Fefe Boss muganda wange. Oluyimba lwali lwa bode era n'oluyimba luno muganda wange ngenda sooka ndukuweemuko katono naawe osooka owulire omwana engeri gye yatuusizaamu eddoboozi wali wonna ate ndyoke nkomewo. Ono muntu ne King Sir basanga kunya nkwagala nnyo kadiya kunya oli mu nnyama supu awula kunya nze wabula sikukuta kunya labikako ndabeddiya kunya okimanyi sikuwamita kunya olina omusango oli mulungi nnyo gwe musango.